Museven yakalubye ku ky'abawala abali embuto okusoma. NRM bagirangidde obulyazamaanyi. Russia eyongedde okulumulula ebyokulwanyisa. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi II asimbye obuweereza bwa musajja w'omugenzi Professor Dr. Christopher Ndugwa. Agambye nti abadde wankizo nnyo mu kutumbula ebyobulamu n'embeera z'abantu mu Buganda ne Uganda eyawamu. Mubaka bw'obusomeddwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu kkanisa y'omutukuvu Makko e Mutundwe, Omuteregga Nantalinnya Kateeba agambye nti omugenzi oyo wakujjukirwa ebibala bye ebisukkulumu. Twafunye amawulire ag'ennaku ag'okufa kwa mukwano gwaffe Dr. Christopher Ndugwa, omusika wa taata wammwe. Kitalo nnyo, tukusaasidde nnyo wamu ne baganda bo olw'okufiirwa mwannyinammwe abadde empagiruwaga mu nnyumba y'omugenzi Dr. Ndugwa. Ngeri y'emu ntuusa okusaasira kwange eri mu kyalo Robina Mubiru olw'okufiirwa omwami we, era tukubagiza n'ab'eŋŋanda bonna olw'okufiirwa kuno okunene. Omugenzi abadde mukwano gwange owannamaddala okuva lwe twamanyigana emyaka mingi egiyise. Kyakusaalirwa kungi nti munnaffe Christopher atuvudde ku maaso nga tukyali mu kiyongobero kya munnaffe Godfrey Kaya Kavuma. Mu mbeera eyo tusabiragane Mukama atusibe ekimyu okugumira ebizibu bino. Mukama abakuume. Nassaako omukono gwe Ronald Mwenda Mutebi II Kabaka. Katikkiro afalaasidde abasika okuumanga amannya gaabwe basikira n'agamba nti Professor Ndugwa abadde musaale nnyo mu kulwanyisa endwadde ez'enjawulo era tatiriiridde kabaka we. Obukugu bwe mu kunoonyereza ku nsonga z'obujjanjabi bw'abaana, kunoonyereza ku by'emisaayi bya kookolo, obukugu bwe obw'engeri eyo n'abalwadde basiriimu ng'anoonyereza nnyo by'endoza bye byamusindika okuweereza mu mujju. Kale omugenzi era tumwebaza omulimu guno ogw'okulwanyisa mukenenya. Twali tudduka emisinde gy'amazaalibwa ga kabaka n'ekigendererwa ekyokulwanyisa obulwadde bwa Nalubiri. Abaganda nno sikosel bamumanya mu mulembe gwa kabaka Ssemakookiro. Ekirowoozo ky'okuwagira kaweefube w'okulwanyisa Nalubiri kyaleetebwa omugenzi Bulayimu Muwanga Kibirige BMK ng'ali wamu n'aba-Uganda Sikosel Rescue Foundation. Ekibiina ekyo abaali bakikulira kwaliko BMK, Professor Ndugwa ono, Dr. Lawrence Kagwa, Mwami Erostas Nsubuga ne Mwami Lalani owa Roofings abakola emitayimbwa. Omulabirizi w'ennamirembe ekitaffe mu Katonda Wilberforce Kyoluwalira atenderezza omugenzi Professor Ndugwa olw'okutakabanirwa ebyobulamu ebirungi n'okuwagira emirimu gy'ekkanisa. Waliwo enjogera egamba nti bw'obeera mu kifo ofuba nnyo okulaba nga wooviirawo nga kirungiko okusinga wakisanga. Waliwo mu nsi muno ababeerawo naye mu kifo eky'okwongerako nga batoolako butoozi. Twagala okwebaza Katonda olw'obulamu bwa mukadde waffe ono n'ebyo ebyogeddwa ng'akoleredde nnyo ensonga y'ebyobulamu era n'ensonga endala nnyingi. Ne twebaza omuntu abadde bw'atyo ate n'abeera n'ebiseera eby'ekkanisa, kubanga bangi agamba nti obwo obudde si bulina ndi kubiri byokka, ate n'abeera omwetoowaze nga bwe tuwulidde. N'olwekyo Katonda atukoze bulungi kubanga badde kyakulabirako. Fred Katende Kyekanga w'omutuba gwa Kakiika era nga yakiikiridde omutaka Ndugwa yeebazizza Professor Ndugwa olw'obwagazi eri ekika kye n'okukikolerera. Siraba nga muntu ayagala bukulu bwa lujja nga Professor. Nze naliko omukulu w'olunyiriri, bano ndongo omukulu w'olunyiriri. Bwe banzuumuza ne bantwala waggulu ku mutuba ne tugamba Professor kakati gufuuka omukulu w'olunyiriri. Nsigala ku lujja lwange. Ye n'asigala nga mukulu wa lujja era nga buli kaseera agamba omanyize mukulu w'olujja. Ng'ekintu ky'omukulu w'olujja takita era ng'akyagala nnyo, atwagala nnyo nga famire abanneebaka. Professor abadde ayagala nnyo famire ye. Professor abadde ayagala nnyo ekika kye. Ku lw'ab'emikwano w'ekitiibwa David Mpanga yeebazizza nnyo omugenzi olw'ettofaali eddene lyassa kulwanyisa obulwadde bwa sickle cells obwali busukkiridde nnyo mu ggwanga lino. Professor Ndugwa namuwuliranga nnyo ku nsonga ya sickle cell anemia. Mu famire ya maama wange mwalimu abalwadde ba sickle cell bangi. Abaana bangi baganda be baafa era omu ku baasinga okuwangaala aba sickle cell mu nsi yonna, so si just mu Uganda, yali omugenzi Paul Masembe Nteyafa, naye nga omugenzi oyo Professor Ndugwa yakola kinene nnyo mu bulamu bwe okulaba nti aweza emyaka 65 egy'obukulu. Naye obwakabaka bwa Buganda ne Uganda okutwalira wamu ne famire zonna ezirina abantu ababonaabona
n'obulwadde buno zifiiriddwa nnyo olwaleero, naye mu kufiirwa ate tuleme kwerabira nti tuganyuddwa nnyo mu bulamu bwa Profesa Ndugwa era tunyolwa wamu nammwe. Eva Nakigudde ayogedde ku lwa nnamwandu Robinah Ndugwa Mubiru akubiriza abatuuze mutundu okuuma ebirungi omugenzi byalese akoze omuli okuddaabiriza layini y'amazzi eyasookera ddala ku mutale mutundwe n'ebirala. Ebikonge mu bwakaka bwa Buganda okubadde bajjajja abataka abakulu b'obusolya baminisita Bassaabasajja Kabaka n'abaami b'amasaza gattako abakulu okuva mu gavumenti ya wakati n'abantu bala bangi nnyo beetabye mu kuziika Profesa Dr. Christopher Ndugwa. President Yoweri Kaguta Museven Buhaburwa agambye nti yejjusa n'akamu kokka okusindika amagye ga UPDF ku muliraano e Congo okulwanyisa abayekera ba Allied Democratic Forces ADF kubanga nkigenda kuyamba nnyo okutumbula obumu mu Africa n'okunyweza enkolagana n'okumalawo obuyeekera. Museveni asinzidde ku mikolo egy'okujjukira emyaka 36 bukyanga NRM ekwata obuyinza n'agamba nti abasirikale ba UPDF abasoba mu 600 be basindikiddwa mu bibira by'e Congo okufeffetta abajambula abo. Agambye nti ensi za Africa ezimu awatali ntalo n'okulwanagana zaagaana okumuwuliriza ku ky'okwegatta okukola eryawamu ne badda mu kweyagaliza bokka na bokka n'ekiddiridde be bakulembeza abamu wano ku lukalu lwa Africa okuwambibwa ng'entakera ng'akyasembyewo okuwambibwa yabadde w'e Burkina Faso. We are working together to stop that little problem of ADF. ADF is nothing. We shall defeat them. We defeated them here. They were from here. We defeated them. The LRA, Coin, were here. We defeated them. So they go to kill our brothers and sisters in the Congo. They once in a while they come and plant bombs here and kill some sheikhs. I want to thank His Excellency President Tshisekedi for having allowed us to work with our brothers to finish that little problem. These young children who had joined ADF, they had got spoiled. 20 years killing people, looting people's things. You can see the problem which is happening now in more parts of Africa. The problem in West Africa started with the attack on Libya, Mali, Niger, Burkina Faso. I would like to really invite the African leaders to sit down and we exchange views on how to build strength in Africa. Museveni yeweza okusimbira ekkuuli abo abawakanya ekyokuzaayo abaana abafunye embuto okusoma nti kubanga abaana abo abawala tebasaanidde kubonerezebwa kisusse. Agambye nti musanyufu olw'abannansi okulwanyisa obulwadde bwa COVID era nti newankubadde wabaddewo okusoomooza gamba ng'abaana abo okufuna embuto naye tagenda kukkiriza baana abo kugaanibwa kuddayo kusoma era nti olukiiko lwa minisita ensonga eyo olwagikuddewo kannabawala nga bateesiteese n'osisinkana bannaddiini bagaayegaye mu nsonga eyo. We fought with Corona, as you saw. I want to thank Ugandans and congratulate them for listening to our advice to observe very strict restrictions for 2 years now. Congratulations. Should the child come breastfeeding in the school? Should the children come with Ortundu in the school? That one I will discuss with the cabinet first and with the other people quietly among ourselves. But what I can tell you straight away, what I will not agree to, whatever happens, is to condemn a child not to continue with her education because she got pregnant once. That one I cannot accept. It is neither logical nor certainly religious. If the child had a problem or made a mistake, you cannot condemn her for all her life. So the rest, that one is the minimum. But I hear the religious leaders seem to be agreed on that. The only issue is about the breastfeeding and coming with the tool in the classroom. Museveni era agambye nti enkulaakulana mu Uganda yeeyongedde olw'ensonga nti abavubuka bangi basomye ebyobulimi bitumbuse obuyiiya omuli n'okutandika okwekolera eddagala erigema n'okujjanjaba endwadde namutta n'ebirala bingi. Agambye nti gavumenti ya NRM eyambye abantu bangi okuwangaala ennyo nti n'omuwendo gw'abantu gweyongedde ebituukidde leero Uganda eweza abantu obukadde 44 kyokka mwennyamivu olw'enkulaakulana etambudde akasobo mu bitundu ebimu. Emidaali egisobe mu 50 gyegigabiddwa eri abantu abaliko bye bakoledde eggwanga lino mubaddemu egya Nalubaale ne mbaamu egya Independence ne mbaamu Luweero Triangle nga gyonna gibadde gisoba mu 50. Ekisinde ky'ebyobufuzi ekya People's Front for Transition kiwandiikidde ebibiina by'obufuzi okuli ekya National Unity Platform ekikulembera Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Alliance for National Transformation ekikulemberwa General Mugisha Muntu era bakkaanye ku ngeri gye bagenda okumalawo okwerumaaluma okuli mu booludde oluvuganya. Ebbaluwa ezo ziwandiikiddwa retired Colonel Dr. Kizza Besigye agambye balina okufuna ensonga ezibagatta ng'abavuganya gavumenti mu kaseera nga kano ak'okutereeza eggwanga lino eryasoba.
agambye nti ensisinkano eyo bagisuubira sabbiiti ejja era baakusawo n'akakiiko ak'enjawulo okugatta oludda oluvuganya. So mu mbeera eyo twawandiikidde banaffe abatanaba kutambulira awamu naffe mu mirimu gino, abakulembeze ba National Unity Platform n'abakulembeze ba ANT, twabawandiikidde amabaluwa nga tubasaba nti mangu ddala ng'embeera bwe yeetaagisa tulabe nti tusisinkana mu wiikendi ejja tusobole okwongera okukubagana ebirowoozo ku tutya gye tugattamu enneekolamu omulimu yaffe. Besigye agambye nti singa ensisinkano eyo evaamu ebibala, ebibiina byonna ebivuganya gavumenti byakukolera wamu mu mbeera yonna esoboka. So n'ebyo nga bikyagenda mu maaso era nga bwe tubadde tugamba omulimu guno gwejja kwetaaga buli omu yenna ayagala enkyukakyuka ffenna tugwegattireko. Oba oli muna PFT oba toli muna PFT. Bwe tugamba nti ku lwa crisis eno twagala ekintu kino kikolebwe, twagala ffenna twegattire kukola ekyo. Naawe bw'okuba enduulu n'otuyita, twemanya nti weetuli banga lyonna tujja omulimu oguliwo ne tukola ki? Ne tugukwata, tetugamba nti awo yakubye enduulu si muna PFT. Nedda. Bweguba mulimu gwa kutaasa ggwanga oba akubye enduulu muna PFT oba si muna PFT, ffe tusonga ne tulaba nti embeera ekola ki? Evaawo. Amyuka omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform Wayiso Mufumbira agambye nti baakwongera okwekenneenya ebbaluwa ezibaweereddwa basalewo ekyokukola. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obweba. Endagaano ekoleddwa n'omumwa ekkirizibwa nga munnamateeka Erias Luyimbazi Nalukoola bw'annyonnyola. Mu mateeka endagaano ekoleddwa nga ya mumwa nga temuwandiise ntuufu singa ebeera ereeteddwa nga yeye yeesigamiziddwako oyo eyatunda oba eyagula. Era bw'oba oloopye nga naye weesigamye ku ndagaano ey'omumwa ng'olina n'abajulizi abaalaba nga mugulana, obeera osobola okufuna ebyo byennyini ebiweebwa omuntu oyo ayina endagaano empandiike singa oba owaabye mu kkooti. Gamba nga ensaasaanya, gamba nga okulagira oyo eyakuguza akuwa ekyo kyennyini kye wagula, oba akuliyirira olw'okuluma okwo kw'oyiseemu, byonna bisoboka newankubadde ng'endagaano teyawandiikibwa, yali njogere bwogezi. Gavumenti ya Uganda efulumizza enteekateeka enkomeredde ey'okwerekera abadde gavana wa banka enkulu Profesa Emmanuel Tumusiime Mutebire eyafiiridde mu kibuga Nairobi ekya Kenya. Omubiri gwa Mutebire gwakomezeddwawo okuva e Kenya akawungeezi k'eggulo. Mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire lwe batuuzizza ku Sena Hotel mu Kampala, minisita by'amawulire era avunaanyizibwa okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomunsi agambye nti enteekateeka ez'okuziika zaakyuseemu era kati Profesa Mutebire waakuziikibwa ku Sande so si ku bbalaza sabbiiti ejja nga bwe kyasoose okutegeezebwa. Ategeezezza nti enteekateeka ez'okuziika zonna gavumenti yaziddiza nti era enkya ku Lwokuna Paalamenti ejja kubaawo n'olutuulo olw'enjawulo okusiima emirimu gy'akoledde eggwanga. Gavana wa Bank of Uganda, gavumenti ya Uganda muwadde kituyita official burial. Ate olunaku olw'enkya olwokuna Parliament ya Uganda egenda kutuula ssaawa 4 ez'okumakya. Prime Minister wa Uganda ajja kuba aleeta motion ekiteeso ekyokwogera ku gavana wa Bank of Uganda yafudde, era ababaka ba Parliament tujja kuba tumwogerako. Olunaku olwokutaano tujja kubeera n'okusaba mu kisaawa e Kololo, ate okusaba kujja kuba kukulembeddwa Church of Uganda, kujja kuba ne Bishop Muyima yagenda kutuwa ekigambo kya Katonda, naye service eyekololo ejja kubeera scientific nga mwenna mubimanyi ebiseera bino bizibu lya COVID, so abakungubazi bagenda kuba nga 3 abamu bava mu family Bank of Uganda government n'abakwano we, ate abo abagenda kubeera mu kisaawe ekololo mu service tujja kusooka tubakebere akawuka aka corona. Ssentebe wa ggombolola y'empenja mu disitulikiti y'Egomba Ssegirinya John Bosco akyomedde nnyo abakulu mu gavumenti ya NRM olw'okutimba bannayuganda bbula nti baanunula eggwanga lino so nga waliwo bingi ebigiremye okukolera abantu. Ssegirinya ayogeddeko ati nti mu lutalo olwaleeta NRM buyinza omusaayi gwa bannayuganda gwayiika mu bungi naddala ewaabwe Egomba, era n'okoddeyo ekyalo Kasooli ekiriraanye ekitebe kya ggombolola y'empenja nti abantu baabwe eyo baakunkumuka okukira mu nnyo nga bafiirira gavumenti eno, naye kibeewuunyisa nti mu myaka 36 egiyise bazze beegayirira gavumenti waakiri ezimbeyo ekijjukizo eky'obuwanga obw'abantu abasoba mu 1000 be battira obwemage mu kifo ekyo, naye mpaawo kyali kikoleddwa.
agambye nti obuwanga bw'abantu abo busaasaanidde mu nsiko ku kyalo Kasooli nti era ne bannagomba bangi baalwana olutalo lwa NRM naye tebaliirirwanga n'abo abayonoonera ebyabwe mu lutalo olwo abasinga obungi tebasasulwanga. Gavumenti eveeyo ejjeezimbe museum ku buwanga buno kibeere nga kye kimu ku by'obulambuzi eggomba ate n'ekirala basasule bakadde baffe abaateekamu ekinene ente zaabwe zaaliibwa emmere yaabwe yaliibwa naye bw'otunulira enteekateeka eno eya Royal Triangle naddala empenja wano ku bantu abaateekayo amaanyi amangi okuba gavumenti nejja mu buyinza ku 10 kuliko nga 5 baganyuddwa mu nteekateeka eyo. So tuli banaku buwavu nnyo olwa gavumenti okuba nti tefuddeeyo okujjukira wa gye yava okutuuka okununula abantu nga bwe bagamba bannaffe. Ebyafaayo biraga nti mu lutalo lwa NRM abantu bangi babasombanga okuva e Busujju, Gomba, Butambala ne Mawokota ne babattira ku kyalo ekyo Kasooli era obuwanga bw'abantu abo busaasaanidde mu nsiko ng'abatuuze eruddeyo bagamba nti boogedde emyaka gyonna ne bakoowa era bwe byatuuka baasalawo okutunula butunuzi. Wabula ssentebe w'abalwanyi mu disitulikiti y'Egomba Sam Senfuka mu kwogerako ne Kyabbasa agambye nti ensonga y'okuzimbira obuwangwa ekijjukizo yamala dda okugituusa eri bakama be wabula ekirwadde kya COVID-19 kyekyagootaanya enteekateeka zonna. Obuwangwa tebwazimba kituufu bwalondwa ne buteekwawo ne bukuŋŋaanyiza ne wamala gabeerawo kiyumba naye wano tubadde waliwo abatuusa ensonga ntizitwala mu woofiisi ya Fande Jacob Asiimwe era ne bategeeza ne bayita ne Meja Serunjogi ne bakola accountability basobole okujja okuzimba kakati babadde bategekera okujja okuzimba ekyo ate covid wajjidde ebyo ne biyimiririra awo naye nze kyendowooza kati okujjako okuddamu okukiteekamu amaanyi kubanga engeri gye batadde omuggalo tulabe ng'ekintu ekyo kikolebwa. Ku kyokulira abaazirwanako Sam Senfuka atangazza nti mu Gomba abantu abatuufu abasinga bazze basasulwa naye abatannasasulwa bajja kusasulwa era ng'abasinga obungi baana b'abalwanyi nga bakadde baabwe abamu baafa. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabbasa Fama gakutuusibwako pikipiki TVS 125 eyajja okugobako obwavu kati nno gyeyune okuva mu Yuvraj ebbanda. Ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ey'abakazi eya Crested Cranes eggulo lino eyingidde enkambi mu kisaawe ekya Fufa Technical Center enjeru okutandika okweteekera okuzannya ne Kenya mu mpaka za Africa Women Cup of Nations Qualifiers. Eggulo omutendesi wa ttiimu eyo George Lutalo yalonze ttiimu y'abazannyi 39 nga ttiimu eno okugenda enjeru esimbudde ku kitebe kya Fofe Mengo. Uganda yakuzanya ne Kenya omupiira ogusooka nga 17 omwezi okujja ku kisaawe ekitende baddinga ne Kenya era omuwanguzi wakuyita mu butereevu okuzanya mu mpaka ez'akamalirizo za Africa Women Cup of Nations eziribeera mu Morocco mu mwezi ogw'omusanvu omwaka guno. Ebyo nga biri bityo ttiimu y'eggwanga eya Uganda Cranes ey'abaaguzannyako ne baguumula eremaganye n'eya Kenya goolo 3-3 mu mupiira ogw'omukwano oguzannyiddwa Emaya mu Busiro. Goolo za Uganda ziteebeddwa abazannyi Hassan Mubiru ne Yusuf Kinene era ttiimu zombiri zaakuddingana ku lw'omukaaga luno nga 29 mu Arua. Ate mpaka za Africa Cup of Nations ezindire Cameroon omupiira ogukyagenda mu maaso guli wakati wa Ivory Coast ne Misiri oba Egypt. Wetwogerera bakyalemaganye eggo nga tewaliwo yalengedde katimba ka munne era gulabise okuggwera mu bunnya. Ate ku ssaawa 4 ez'ekiro Mali egenda kutuuka ne Equatorial Guinea. Nga tugenda mu gebweru sooka ojjukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi 26 January omuganda aguyita Gatonnya omwaka 2022 bwe lwaliwo eruti mu mwaka 2017 Pulezidenti Yoweri Museveni yasinzira amasindi ku mikolo egyamenunula NRM ng'ejaguza emyaka 31 mu buyinza naye atula n'akamwaka nti ye si mupakasi era simuweereza wa muntu yenna nga bwe byogerwa wabula ye mulwanizi wa mirembe era walwanirira ebyo byokka byakkiririzaamu ng'omuntu. Pulezidenti yategeeza nti ye ekyamuleeta kwali kununula bannayuganda so si kubeera mupakasi waabwe. I hear some people saying that I am their servant. I'm not a servant of anybody. I am a freedom fighter. That's what I do. I don't do it because that I'm your servant. I'm not your servant. I am just a freedom fighter. I'm fighting for myself, for my beliefs. That's how I come in. I'm not an employee. Omukulu okutuuka okwogera ebyo yali anukula ekyo muna FDC retired Colonel Dr. Kizza Besigye kyazza akkatiriza nti Pulezidenti alina kubeera mupakasi wa bannayuganda.
Museven era ku mukolo ogwe Masindi yakyomera nnyo abaazirwanako abeewana nti buli kadde nga bawoza nti twalwana n'abategeeza nti singa abantu ba bulijjo baali tebaaniriza NRM olutalo lwabwe lwali gudde butaka. Abarwana, yes, you fought, but if these people had not welcomed, we wouldn't have sustained what we did. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 7 noti 2 699 337. Russia eyongedde okussaawo obunkenke olwaleero luno n'okwoleka ensi yonna nti tekyaddiriza mu nteekateeka zaayo ez'olutalo fuuke lweyagala okulwawula ku Ukraine bweyungudde buli kyakulwanyisa n'ekyolekeza ku nsalo. Bwekyo bwe kimaze n'eragira amagye gayo gonna mu buli kanyomero ka Russia okukka mu dduyiro. Abajaasi abasoba mu mitwalo 10 abaayiriddwa ku nsalo babadde mu kutendekebwa leero ng'ennyonyi ennwanyi zeebongera mu bwengula kwe batadde okuwagala buli kyakulwanyisa okwongera okakasa ensi nti ku luno tebazze kusiika binyomo. Embeera eno eyongedde obweraliikirivu mu mawanga ga Bulaaya n'okusinga ennyo ku muliraano ne Ukraine. Bannansi n'okusingira ddala abali mu bitundu ebiriraanye ensalo ne Russia baatandise dde okumyumyula engugu nga beetegula ekibabu. Wakati mu mbeera eno ey'obunkenke, Pulezidenti wa Ukraine Volodymyr Zelensky olwaleero afulumizzaawo obubaka obukumaakuma bannansi abasabye bakakane n'abasuubiza nti ensonga zonna zaakugonjoola era takkiriza nti Russia tekyayinza kutuula nabo ku mmeeza. Abajaasi ba Ukraine abasangiddwa ku nsalo nga nabo betegekera olutalo bagambye nti Abarussia babamanyi bulungi enkola yaabwe ebyokuteesa bandiba nga babivuddeko nga baagala kimu kyokka kuyiwa musaayi. Wakati mu mbeera eno banywanyi ba Ukraine abakulembeddwa Amerika nabo bakyawanda muliro beeweze dda nti Russia bagiwana naye egeze yeepampalige ku Ukraine ejja kubalaba akabafaamu. Ye President Joe Biden ayogeddeko ati nti ku luno bavudde mu kuliisa ebijanjalo empisa olutalo balutadde ku President wa Russia kennyini Vladimir Putin ng'omuntu singa ageza n'alumba Ukraine ye ng'omuntu bagenda kumukaligyako natti zajja okwejjusa obulamu bwe bwonna. Bannaffe ag'essaawa zino kangamalirize mu bufunze. Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi II asiimye obuweereza bwa musajja w'omugenzi Professor Dr. Christopher Ndugwa gwagambye nti abadde wa nkizo nnyo mu kutumbula ebyobulamu n'embeera z'abantu mu Buganda ne Uganda ey'awamu. President Museven Tibuhaburwa agambye nti yejjusa kusindika amagye ku muliraano ne Congo okufeffetta abayeekera ba ADF nti kubanga kigenda kuyamba okutumbula obumu mu Africa n'okunyweza enkolagana n'okumalawo obujeekera. Abegomba mu gombola y'empenja bakyomedde nnyo abakulu mu gavumenti ya NRM olw'okutimba abantu bbula nti bannunula eggwanga lino so nga waliwo bingi ebibalemye okukolera abantu. Russia yongedde okussaawo obunkenke olwaleero luno n'okwoleka ensi nti tekyaddiririzaamu mu nteekateeka ez'okulwana ne Ukraine bweyungudde buli kyakulwanyisa n'ekyowerekeza ku nsalo bwekimaze n'eragira amagye gaayo gonna gakalandika okukola dduyiro. Ge mawulire ekiro kya leero agundegunde omuteregga.